Ejumayo lwaleero ku Masjidi Rashid etambulidde ku mulamwa gw'okulwanirira eddiini y'Obusiraamu nabo bagyagala nga bo bwe beeyagala era nti omuntu yenna asuulirira eddiini abeera agivuddemu. N'akwata Obusiraamu oyinza okutawalo oyinza okulaba nga tebikwatako. Naye Nabi sallallahu alaihi wasallama yatugamba nti omuntu atakwatwako nsonga z'Abasiraamu falaisa minna, Obusiraamu obuvuddemu. Ekitegeeza nti Omusiraamu kulinaku omukya olina okumanya Obusiraamu butambula butya min mashariki lardi ila magaribiha. Nabwongezaako okufaayo ku bulamu bwogwo ogw'omuntu n'ogamba nti gwakedde ebintya ngampuliramu enkejera ngampulira ndi bweti n'embeera y'Obusiraamu bweti bwolina okubeera ng'ekwatako olinaku omukya. Sheikh asomeseza Abasiraamu okweyisa obulungi nga batwala Abasiraamu bannaabwe nga baganda baabwe nga Nabbi Muhammad bwe yasomesa. Oluganda lw'Obusiraamu agagamba mu migambo nti almuslimu ahu lmuslim. Obusiraamu wonna olaba nga musiraamu munno nga totunuulidde eggwanga lye mwava, totunuulidde ekikula kye, totunuulidde enfuna yayingiza atya, totunuulidde muyigiriza we yaga tuwolabira nga musiraamu munno kakasa nti abafuuse Buganda. Era n'ateerawo nebe tulina okubeera katambula ne baganda bafaawo naga nti omusiraamu gwolaba nga musiraamu nno kakasa nti musiraamu n'akwadde ne kubalala bibi la yadhulimuhu togezangako n'olyazaamanya musiraamu munno wala yakdhibuhu wadde okulimba noga nti nnimba musiraamu munnange tekiriiyo naga nti wala yahturuhu wadde okumuvaamu noga nti kabatwale omusiraamu nno ono ayongeddeko ng'avumirira olutalo luli e Syria ne Palestine lwagamba nti lugendereddwamu kusaanyaawo eddiini y'Obusiraamu ng'amawanga ag'amaanyi gonna geegasse wamu okuyambako Syria bafufuggaze Palestine. Olutalo olwawukana ku ntalo endala eziri mu nsi lwelutalo oluli wakati wa Palestine n'ensi ya Isirayiri. Olutalo oluli wakati wa Busiraamu n'obutali Busiraamu yensonga lwaki owulira amawanga Amerika, Bungereza, Germany, Ufaransa zo zaaguddeyo dda ne zigamba tulina okubeera ne munnaffe. Balwanyisa ki? Tebalwanyisa Bapalasitiina. Babula ekigambo kyabwe kyebalwanyisa, balwanyisa ekigambo kimu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ibrahim Sebunya yabadde ku Radio Delta TV Amasukkulumu.